Basebo ni banyabo mbalamusiza. Ninze Henry Maganda Matia Kyolotudde, nze ndi munnamawulire. Nkusaba tambuza video eno, nkusaba like, nkusaba follow. Ndidi okwogera ku bantu abali kwogera enaku dhino muli kuyomba lwaki Abaganda ate be bali mu kuvumirira Robert Kyagulanyi Ssentamu naddala ku CBS nabana Abaganda mu byobufuzi wano. Imwani yabakoba nti buli muntu ali n'eriina ly'Ekiganda nti aba Muganda. Imwe ani abakoba nti buli kisolo ekiba mu kigo eba nte? Do you want to insinuate nti embwa bwenjira mu kigo yona bagikama amata? Mukozese emitwe gyaimwe to interpret abantu. Iwe mpegano ndikuleeta ekyokuboneraku kya Muhammad Nsereko. Muhammad Nsereko iwe omulingirira Muganda kuba n'abagemya akati okwikaikanya Kyagulanyi. Iwe bw'olingirira Muhammad Nsereko Muganda, ono ni baba wa Muhammad Nsereko, Muzeyi Abdulu Nsereko. Okitegeera? Ono bamweta Muhammad Nsereko. Muhammad Nsereko asobola okuba Muganda nga baba we tiyali Muganda? Iwe olowooza kisoboka? Ono ali wansi bamweta General Mustafa Dirisi Musa Mumadi wa West Nile. Mwidieku, do you know enkwaso wagati wa General Mustafa Adirisi ni Muzeyi Mutumba oyo mwagitegeera imwe? Mujidi obanga Muhammad Nsereko baba we yali Muganda, musooke munkobere. Amini nga bamaze okugoba Abayindi, amayumba agasulanga mu Abayindi ku Old Kampala wali Bombe Estate yagagabira abantu abaali bakola ki? Abaali bakola mu bitongole ebyokwerinda bajje n'obakano n'ebitongole ebindi. Iwe mulowooza gavumenti ya Amini yasinziira kuki bwe yali egaba amayumba agaviiremu Abayindi ku Old Kampala wali mu Bombe? Nze nkulire ku Old Kampala. Okuba nti ni presenter, obu presenter wa radio muzeeyi oyo ng'ate bakamutwala butwale ku UTV ni Radio Uganda ebiseera ebyo nti yena bamuwa emmotoka, bamuwa amayumba, amayumba ge bali kugabira abakozi bajjeno ni bakano ni presenter yena yafuna enumba eyo. Iwe olowooza oyo yali Muganda? Iwe olowooza yali Muganda oyo? Era imwe mwidi ngeri ki Muzeyi Abdulu Mutumba oyo engeri gye yafunamu omulimu ku UTV ni ku Radio Uganda 1971 mugidi bye muli kwenda tubatoolereyo buti? Mugidi engeri eyo mukitege iwe okidi bulungi okakasa Muzeyi Mutumba yali Muganda? Kale katuikirize Nsereko ye Muganda, aye baba wa Nsereko iwe oikiriza nti yali Muganda? Muboine Bale Francis yafa nandigire namulikodinga kubanga information gye yatuwa titwasobola girikodinga. Yakola n'oyo omusaadha omwami ono n'abamu ku bantu abaatiisa Bale Francis 1973 yasuulawo omulimu gwe ku Radio Uganda ni ku UTV ebiseera ebyo yajjamu ekizairo nga bamaze okumwekengera ng'akolagana n'ebitongole bya security. Oyo Mutumba kubanga he was a darling, bewuunya n'engeri gye yayiddamu General Mustafa Adirisi okumuleeta ku Radio Uganda amuwa omulimu. Adirisi yali akulira ekitongole kye bayitanga Malirye, batwalenga bano saawa eno aba CMI. Aye kyabeewuunya omusaadha ow'omu West Nile abakambwe kano Mustafa Adirisi okuleeta Omuganda, yamuleeta yamuwa omulimu nga n'okusoma tiyasoma. Oyo tiyasoma mawulire, oyo Abdulu Nsereko azira we yasomera mawulire. Aye yali ku UBC, I mean ku Radio Uganda ne UTV bamuwaire omulimu yatandika kukola. Bale Francis yakoba nti ono bamuleetanga omuntu okubapima olw'okubanga qualification yali musiraamu, ate nga kikobebwa nti n'omusaayi gwe bw'omwetegeresa gwali mwaka wa West Nile. Ebintu ebyo ne byamuleeta ku Radio Uganda. Bale Francis yakoba nti oluvannyuma lw'omwami ono okumuleeta waabita ebbanga itono bambi Ben Kiwanuka yabula. Buti baali bagaya Bale Francis n'omwami oyo ng'aliwo. Ne bannamawulire abandi babiri, omwali owundi bamwetanga kodi Saamu Jombwe, nga banumya ku kintu ekyo kyabalumya ino amawulire ago. Abantu bano bonabona nga bwe baali abananga bawaya ng'Abaganda kukibagemaku. Ababiri balenkyo tibayira, amagye gababuzaawo tibaaboneka niye buli eno bona emirambo. Nga bwe baali awalala nga bavumirira gavumenti kye yakoze. Bale Francis akoba olunaku olwo yasula wa girlfriend, tiyasula wuwe. Enkyo ajja okujja ewaka akyusa engoye, baneibanga bamutegeeza nti okiidi nti abaijasi babaire wano obwire ayagaana ennumba bagimenye. Awo tiyayira ku UBC, yalumuka bulumuke okujja mu exile e Nairobi. Yayira 1981. Oba mulitegeera bye mbakoba, nga kimwewuunisa nti munaabo ono gwe babayira abananga bavumirira ekintu ali mulya ku radio, alikola ate akola current affairs programs. Aye banaabwe bababuziza ayo amawulire agatuuseeyo yagafunyira amawulire. Okitegeera ekyo? So ekintu kino nenda mukitegeere nti abantu mulina abantu be mulina amayina ag'Ekiganda, aye nga tibaganda. Embiidhi bwenjira mu kigo tefuuka nte, tibagikama, era esigala mbiidhi. Okitegeera ekyo? Abaganda baali bantu abalina omukwano, nti Abaganda be bakusembeza bakuwa n'eriina, bakuwa n'ekika. Obote bamuwa bwete bwe Museveni bwe yayida generali bamuwa eryakatongole, bamunjiza ente. Obote bamuwa wammamba. Aye Obote waire bamunjiza mu bika by'e Buganda, bwe yagoba Sir Edward Muteesa, era Obote kikobebwa bwe yayenda okuyita Muteesa yakozesa mukazi Muganda okujja e Bungereza amutayire mu ssente yeetega Sir Edward, ng'endogera yenaku dino bweri ey'okwetega. Edward Muteesa eyamuwa obutwa tiba bibakobera tiyali Munyankole, kubanga Edward Muteesa omu ku bakazi be azaala ono omulangira Wasajja, Prince Wasajja, mukyala Munyankole mu mbeeda wa Nkole, tina eyamuwa obutwa. Edward Muteesa yalina omukazi omukyala Lady Ligathi Munnakenya, tina eyamuwa obutwa. Obote yanoonya Muganda oba alina erina ly'Ekiganda, era gwe yakozesa. So kino ndikwenda okubibakobera bino, muveemu okubaawo nga mulina okwewuunya yi ate Abaganda be bakozeesa okuvuma Kyagulanyi, CBS, Abe Mukiibi, Muhammad Nsereko. Aa, kino it is in their DNA. Waliwo akasaayi k'Abaganda ako okuva ensi eno bwe yatandika nga n'akakozesebwa okwikaikanya n'okusaanyawo Abaganda, era akasaayi ako Obote ke yakozesa okusaanyawo Sir Edward Muteesa. Tikisookeire ku Kyagulanyi. Ndikwenda mukitegeere ti waliwo embiidhi ediri mu kigo, imwe muleke kudibonanga ntenderu. Ninze nwe Maganda Matiya Kyowolo otudde. Bale Francis yalumuka mu Uganda, yajja mu exile ng'akoba ategeire omusota, ategeire omusota nekyalumusano. Bale Francis yajawa 1973 nga bewuunya omusaadha Omuganda presenter munaife ali ku level ya wansi. Amini yasinziire kuki okumuwa enumba? Era enumba eyo Amini gye yamuwa mwazaalire ba Muhammad Nsereko. Banange betukuze ku Old Kampala, mbaire ku Old Kampala okuva 2000 kwensomeire, kwenkoze ekibiina byona byona, era ndi muloozi wa ku Old Kampala up to now. N'ekyalo kyange Old Kampala Martin Road. Abantu information eno bagiidi. Iwe weebuuzeeyo Omuganda mulala jja mubombe awo ku Old Kampala Amini gwe yawa enumba, ate ng'Abaganda baali ab'amaanyi. Lwaki yawa ono just eyali mbu radio presenter ate nga tiyasoma? Aye wawula ni Muhammad Nsereko yava yavayo yayogera abantu oyo Kyagulanyi tiyasoma, oba baba wa ataasoma yasobola okukola ku Radio Uganda emyaka 50 mpaka duzi we yafiire. Baba woti yaninaku azira isomero mu Uganda eri kukoba nti muzeeyi Abudulu Nsereko yasoma amawulire, yagraduatingira wano? Never. Aye olw'okubanga gavumenti yamwende yaliwo ebiseera ebyo musiraamu ate alimu akasaayi kere, bamutaayo yanwererayo, yakola bulungi, bamuwa n'enumba. Yakola mulimu ki muzeeyi Abudulu Nsereko ogwasinziiraku gavumenti ya Amini okumuwa enumba ku Old Kampala? Nenda Nsereko Muhammad aveeyo ayogere ekikyamu ku gavumenti ya Amini, lwakubanga oyo Moses alitaka asobola kwogera yandibaire bino abibakobera kuba abiidi ate era tasobola. Basebo ni banyabo mbalamusiza. Ninze Henry Maganda Matia Kyolotudde, nze ndi munamawulire. Nkusaba tambuza video eno, nkusaba like, nkusaba follow. Ndidi okwogera ku bantu abali kwogera enaku dhino muli kuyomba lwaki Abaganda ate be bali mu kuvumirira Robert Kyagulanyi Ssentamu naddala ku